oba fono bamukwatidde kireero kye sibyo tya kye amasimu go nga tegaliiko gabadde kyati ono omuvubuka ono mu Kigagga zooni ofono abatuze bankubidde bali eri bagenda mumwoca bamukubye bamukutte omuwaffe omumpi bamukutte bakubye ku masimu go nga tegaliiko kikoze bulungi nojja kakati watandika ddi okubuuza kyamaze ng'olina ebikofiiro bw'olifuna nkikujjukiza bulijjo sikweraga bw'olifuna sente ezimala ojja tandika okubuuza kiyamani naye saagala baavu kumbuuza ok kati eyo tetugenda kikya kikuyisiza ensonga ekuyisiza bayisa ngambi nti munno onoofono munno bamukuta alina ogasanga ogazizzeeyo ofona alina agasanga tubadde naye kumakya muzunga buzunzi kuzza misango kati kinjagala manyi vuga piki manyi gireete olabe ino piki vuga tugenda yangu teyawo leero piki leero tambuliddeko ku piki njagadde okulaba abaavu engeri gye mwetambulamu engeri gye muwulira nga mutuddekikikyaate soka oveeko tuwunzike piki amafuta kiyamani nnaku zino gaali nnyo piki oli kumangu yange nabigende oli muno bamusibe tobayi misango kijaziza Kigagga zooni saga vuga tugende yange ate mbadde kutomedde oli kusimu kati kusimu oyo ate mbadde mutomedde kati abo badde ondetedde ebizibu mbadde kutomedde essaawa zino omwana omuwala gwe baŋŋamba asoma oli mu kuzunga buzunzi otambula butambuzi bino biki byali abadde agendewo nze kyemani ayaya tiktok kyesimu giwambe oli ku tiktok ate si tiktok enywa ensonga bino esaagalira ddala muntu kummanyira omanyira otya ku Kigagga zooni n'otambula bwotyo ng'ozunga basimu emisango giwerako gyozizza saagala kye akasimu kawambe akasimu nva ku kibiro bizibu omanyi emisango gyozizza kyoko okubire maama we omanyi emisango gyazizza one nabagamba nze constitution vice nagamba amateeka gajja tuyambako okuvuga bano abaana ab'obuwala singa oliba mwana wa buwala omwana nga wa buwala sibijja mu mutwe nsoma ng'oli mwana wa buwala wabula ng'ozunga buzunzi ng'olina essimu nga tulaba na bigenda mu maaso ogwo musango ogumu ate kumukwata ulira singa oliba ng'okyasoma ku ssaawa zino ez'emisana ng'ozunga buzunzi ku kyalo tobuuza bantu ogwo musango misango ogijja mu constitution oyinza otya okusanga chairman ng'atambula mu ntambula ze zaabeerako naddala ng'ali ku piki n'omutomera ate nga tomubuuzizza emisango giringa etaanotukutomedde ng'obadde simanyi naalongo ono bayinza kunyamba atya kyakubira maama wa kaakaana nolwaki simukubira kubira maama we olina enamba ye Kigagga zisobola kubeera nga sina namba ye naye nze mbadde nteesa saagala busirusiru kwesiriwaza omwana ow'obuwala yesiriwaza azunga buzunzi naalongo tewali mukulidde saagala omuwala mwegerezebba kye yamukubire musirike naalongo oyinza otya okuba nga tolina namba ya chairman oyinza otya okuba nga ombuuza nzaani tolina namba ya chairman gimwakalonda mu Kigagga zooni nalongo simanyi nawe weesiriwaza kano kawalako muwala omanyi gyali
musanze azunga ali mu basajja ali ku masimu abakubira amasimu ayogera akyatinga nabo omwana ono ddala asoma ddala nga bwemugamba asoma abeera mu basajja sawa megome kali mu basajja amala gazunga naalongo nawe bwotyo bonziramu kwegamba wena temulira mpisa gwe ne muwalawo kale mwena kati ngenda bagoba ku kitundu kyeyabagobe sagala kumanyira bino ebisimu byomuzunga nazo tolina nakyo okolaki uno omuwala akyasoma kakati omuwala asoma simoni omuwala asoma osoma biki fashion and design olina emikwano emeka egikola eyo byosoma ayina bangi olinayo na mukwano gwa muntu yenna akola ebyo wasoma kyeyantera mulaba n'abavubuka ba Rolex bentera omulaba nabo ab'ebikomando abaana b'abikomando omuwala asoma emikwano gy'olina gy'ababikomando bamukatale manya bano bakuba batatu kati uno abadde akyatinga n'abavubuka manya ku tiktok bakyatinga ku tiktok manya mu tiktok naye kwakyatinga mukyatinga nedda kiriwo ekiti kakati ekisooka kino kizibiti kyesimu gitwale ate wulira ngo ne boyfriend kati kakati ekyo kyonna nyekyo kyenyini kizibu ekyo kiki esimu yange njana gimwazi kiriwo kiti ate simolo saagala kumusiriwaza buze kunvugako kuntwala kiriwo kiti wani omuwala nga osoma at your age nkusuubira okubeera n'emikwano egikola fashion oba egitunga wagambe ni mwaka gwakumeka mu mwaka ogwokubiri twitegeeza obulayo mwaka gutya olina okuba nga oli mu kwetegekera bumaliriza okusoma otandikirawa saagala Kigagga zone y'abantu banoonya mirimu tegede simoni mumuzunga buzuzi mmwe because temwateeka bino mu nkola bwe mwali musoma mwafangayo okulaba nga mufuna emikwano egikola egyo ebirimu bye musoma wakinjigiriza lulini kati nze gwe mwana naawe saawa zino otandika okufuna emikwano kikuyambeko bwogenda okufuluma kikuyambeko okubeera ng'osoma ng'otandikirawo okukola nga weyambisibwa emikwano gyo so kakati vice nga bwekugambye kino kizibiti ngenze nakyo togimuddiza kitwale kyeya tewerabira ku subscribinga ku Focus TV yange bingi bijja